Nga tututte ekyokulabirako ekya kasooli buli mwaka Uganda efulumya akawunga ttani obukadde 508. Wabula emmere eno ezze eweerebwa okutundibwa mu mawanga agatulinaanye olw'obutatuukana na mutindo. Kati okusobola okukuuma omutindo gw'emmere y'ensigo, gavumenti efulumizza ebiragiro ebirina okugobererwa eri abali mu mulimu gw'okutunda emmere y'ensigo. All government entities shall procure, and I need to underscore this, shall procure grains and grain products from strictly those companies or service providers who are certified by UNBS. Nga yanjula ebiragiro bino, Minisita w'ebyobusuubuzi n'amakolero Evelyn Anite atubulidde nti kampuni 63 ze zaamaze dda okukakasibwa okuguza gavumenti emmere y'ensigo ttani ezisoba mu 200. Production capacities for these 630 companies is estimated to be 217,000. Who are the major consumers of those who buy grain for consumption? You'll go to prisons, they procure a lot of it. Uganda Police, Ministry of Defense, primary and secondary schools, and here we are talking about the government agencies that are regulated by Public Procurement Authority. Wano ekitongole UNBS kisaba ne kampani ezibadde ziguza gavumenti emmere wabula ng'ebiwandiiko byabwe tebikakasibwanga okugenda okufuna olukusa oba certificate. You only apply on our website, which is at www.unbs.go.ug. How do you participate? You must belong to either a cooperative. The reasons are simple. You must have the tonnage. Now, the tonnage must meet the established standards as per UNBS describes. Okusinziira ku ssentebe w'ekibiina ekitaba abatunda emmere y'ensigo ki Grain Council of Uganda, guno mukisa munene gye bali nga kigenda kugaziya akatale eri ebyamaguzi byabwe. Okusinga gavumenti tugiwa obuwunga, ne tugiwa kasooli, ne tugiwa n'ebijanjaalo. Kakati bwe tuba nga tukoze ttani obukadde 5,800 oyinza okwesanga nga kakadde kalamba aka kasooli kagenze mu gavumenti oba obukadde 2 kisoboke. Kino era kyakuyamba n'okuba malamu abeesulirayo gwa Nagamba mu kukuuma omutindo gw'emmere eno. Kitandikirire ddala okuva ku production oba okuva ku mulimi, tufube okulaba nti omutindo gukwasibwa kubanga kitukwatirako ddala. Wabula okusinziira ku kitongole ekivunaanyizibwa ku ntereka y'emmere ki Warehouse Receipt System Authority wakyaliwo obwetaavu bw'okugaziya ebyagi bya gavumenti. There is some crucial and sensitive infrastructure that is slowly, I want to give you the hope, it's slowly coming in position or in play. This is the storage infrastructure. Wano Robert Mwanje akubiriza abalimi okwewandiisa nga bayita mu bibiina byabwe obutasubwa mukisa guno. Bw'oba osanze nti balimi babeera n'ebibiina byabwe, ebibiina ebyo bijje byewandiise. Bwe babanga abantu kati nga bino ebyuma ebikuba obuwunga abatannafuuka memba bajje kubanga ffenna tuteeba mu ggoolo ki emu. Okusinziira ku East Africa Grain Council, emmere y'ensigo mu Uganda evaamu akase kalamba n'obuwumbi 2 buli mwaka. Susan Nanyanzi, Agafeeyo, Cospark TV.